so kade kiduka kuzuula era tandike n'omukulu ono tulabe kyagamba ekitegedde munnange ziri 17 ezakayita ku ssaawa emu ey'okumakya lunaku olwaleero katuzuule otyo oyiseemu. Elisa Solo bigenda biti eyo bulungi mpozi gwe amanya mpitwa mugejingo nyukuja no ku Beat FM ekinta ky'omuziki esinga. Amina oyala kuzuula oya kuzuula ani azazuula mutala wange jingo nyukuja oli ludda waawo ndi Kanoni Gomba okay oya kuzuula mukyala wo yesebo omasana ibanga ki nyake nasebo ominamu abaana omwana omusebo omuyeka omwana wabanga kikati omwana ali myaka ali manya esatu kitundu kubaya akatandika okusoma nange esatu kitundu lwaki yakuzula mukyala woyo mukyala wange tubeera naye abeera kakumironze mbeera Kanoni Gomba namutandikirawo ka bizinesi kakusuubula ngatto akola mu butale bwa Mubuuro bw'aba akola butale bwa Mubuuro tabeera wakaawo kale engeri nze nali nkolera Gomba nenzira ewaka nenkwata emitwalo 3 ne mugamba mukyala nze engeri gye ndi musajja ngenda kupambana nga bwempamba nezino sente kutandikawo bizinesi gyotandika nangamba bamulagiridde atandikewo nga mukwano gye gyemugambye atandikewo mu ndaala gw'engato mu butale najeka aliye kato wasuubula nadda mu katale n'atandika okukola ngale simuyimaamu nti oba nga bw'omanya ebintu byewala waliva mu sange ogenda okebera mu simu mulimu message zotategeera waliwo omusajja gwe nekenyera bamuyita Kyakabaale naye atunda baaga mbuleesu bw'abakazi naye ebyabakazi kati oyo musajja gwe bangamba nti ayinza okuba nga yamwagala naye buli lwemugamba yagamba mbu oli mukwano gwe mbu simanyi abeera munyumiza abawala bamuba batalina mukwano ku bawala katonda simanyi bw'anaabanga amuwadde omukazi gw'ayagala naye tayinza kudda mu bawala kuba abo yagwa accident eri bawala be yayina teri yajja mulabako. Nze mbuuza esimu y'omukazi wo ogyagaza ki? Mutala wange esimu ya mukazi wo ogyagaza ki ddala? Kale olusajja bw'atuuka eno n'akwata eyange n'enkwata okitegeera ngalavu bw'ebeera ngalavu bw'ebeera bulijjo bw'agenda okutunda engatto amalayo bbanga ki? Ali waka ewange mbuuzizza ngambye tobera nnyo naye nongamba bagenda mu butale bwa Mubuuro bagenda mu butale bwa Mubuuro agenda asulayo omalayo bbanga ki? Kola olunaku lwagenda nti ekakumire waffe buli gombolola mulimu akatale ekitegeeza agenda nadda waka tasulanga kuba bweru abeera wakaawo wange obudde bwakomawo bwe bwa bulijjo obusi bukyukakyuka tebukyuka nti waliwo lwakomawo saawa 4 ogw'ekiro waliwo lwakomawo saawa 2 waliwo lwakomawo saawa 6 oluusi mbamukubira watuuse waka nti ndi waka. Kati mbuuza gwe ki ekyakweta okwekengero ly'omusajja Kyakabaale? Oli omusajja anti mukulu jingo neyanziza naye omukazi buli lwajja aŋŋamba mbu simanyi dadi waliwo omusajja ankwanye nze naganye nti nze saagala abantu basajja bakwanakwana omusajja akukwana amala nemubuuze byonna wabijjawa koze mukwano gyange nze gyegiŋŋamba nti nzitola abasaagala abasajja bakwaniriza naye ajja nakunyumiza bamukwanye nga siko bimubuuzizza nga nolusi ne bwava mu kataala ankubira essimu naŋŋamba gundi yantute ku piki tubadde tujja tuse mu kubonayiriza piki mbwaŋŋamba bya mukwano nze ne mugamba nja kuba enduulu bwe bityo kakati bw'oba olaba embeera ze olaba zikyusekyusemu okusinza lubwe yali nga tanatandika kukola
ze zimwe za bulijjo zezo zimwe za bulijjo naye nga muli mu mutima ebbanga lyetumala nga tekwera kati kali awo wentukira neŋŋamba naye ddala linda katono nnyo omukyala abeera wuwe naawe obeera wuwo abeera waka wange naye nze nkolera Gomba okolera Gomba ate yo omukyala wamuleka waka wewa Ekakumiro so yava wakaawo nagenda okutunda naye wavayo Ekakumiro wavayo nogenda Gomba gyokolera gyenkolera so mbamu nagenda mu nsonga z'obulimi n'obulunzi ajja Gomba nze nengenda ewaka oba nogenda ewaka gwekola mulimu ki nabudde mbutembeyi naye nabuvuddemu nina omudaala gwa capati gwe nakoze gwenkolako kati ewaka engeri gyokulya ebisolo nkoko mbaata tasobola birekayo kuba twali tulina pulaani nti tunagula eno then twamba bwe tuzimba eno tusenguka eri tudde eno kyolaba nagamba kanzija eno nfuneyo emikwano gimanyire bwentyo netula ku mmeeza netukyogerako nekiggwa kakati nkyalo nomwagala nnyo mutuufu jimu nkubuulire omukazi mwagala olaba ne bwemba nga nina omuwala nga bino byabavubuka byebasaga n'abawala apataiti teriyo kati kambuuze omukyalo ono omwesiga ku bigambo ebimuvaamu kyokituufu mwesiga naye ntuuka neŋŋamba omuntu bakukwanye batya n'ogamba kitegeeza bw'oŋŋambye batomwagala kati ate oli gw'oyagala tojja kumweŋŋamba anti kale ebiseera ebisinga kagamba ekintu kino abakyalafu balaba abo bw'abeera waka n'akwanibwa nakkiriza taliyogera emimbe n'emirembe amiina okitegeera era lwe bali mu kuwana nakkiriza taliddamu kunyumiza kigambo kyonna nti gundi yankwanye ne mugaana ekyo nkikubuulira lwe bali mu kuwana nakkiriza n'agenda mu kikolwa ekyo taliddamu kunyumiza kigambo kyonna nti bankwanye nenkola ki neŋŋaana naye mu mbeera gyalimu kati baba akunyumiza ndowooza akutwala nga mukwano gwe okitegeera akutwala nga mukwano akunyumiza kiyayiseemu embe gyayiseemu gundi yadde antwala ku pikipiki n'apaakinga ate nadda mu byokunkwana so yali badde asirika agamba omusajja nakitwala atya naye nze okusaba byoŋŋambye kindaga nti ono omukyala yakutwala nga mukwano gwe okitegeera kituufu abasajja tukwana n'abakazi bakwanibwa ekyo ge mazima ne bwabanga aliko obulemu ku mubiri bamukwana n'abatalina magulu bamukwana kati omukazi gwawassa nokera ku matano muteeka waka kiza obagaana fe abasajja abali eno tetubimanye ebyo nti siba mukaagundi ngezesa ndabe oba nakkiriza bwagaana bwakkiriza aizulu nze badde ndowooza just ndowooza bulowooza nga bukyali mwinamu omukwano nga tomukwatirako mu bwenzi nti omukwatire mu bwenzi sooka omala omusoma obulungi n'okumulaga nti omufaako kuba naye kiraga naye nti akufaako kulowoozaako gy'obeera olemugambe nti jangu eno gyembeera n'agaana olumu mba ndi awo nga buli mwayina epeya y'ekisumuluzo nga atuuse nga ngenda okudda ewaka ng'ali mu nju n'emmere nga yayidde kuba nze sirya mu hoteri kati omuntu nga oli musangawa kituufu nanga nze mbadde nsaba busabi nga bw'okyalina omukwano ogwo naye nga kyalina omukwano gwo tuleme ogutabangula enkoko bw'onoonyeza nnyo byeridde togikombako n'ekyokuyibadde nkusaba essimu y'omukyalo nga bweri essimu eyiye gireke togikeberanga bw'aba gavumenti yiyo kukozesako kuba gikozesa okube netukebera bisigadde bireke fe abasajja gye tukolera eno olabayo nange nawona abakyala betunyumya nabo emboozi ezitakwatagana era wegwa ku mesaji zaffe ngoza okugamba nti mukwana kube tuli mu lwali lwaffe okitegeera so abantu abakolera awamu ebiseera ebisinga bafuna embeera eyo nti munyumya ebintu byotasobola kunyumya ate waka museka mu ngeri gyotasobola kusekamu waka
Emboozi yawaka eba ndala nnyo neeno ku mirimu gye tubeera mboozi ndala nnyo tusaaga tweyita mwami darling sweet bice ebyo naye nga sina kye mwetaaga nako so nze badde nkusaba busabi tayo sijja mukubira simu kusinya by'oŋŋambye ekamuleke mukwate bulungi mubuulirire naye akubuulirire mugende mu maaso si bwe kiri taata beera bulungi kati nga tonansiibula jingo sana ejingo nga tubaagala nnyo bange negomba buli wempita baba bateze bbi ndoza bambi bala ne mutumiranga mutumira ab'e Masaka ne mutumira ab'e Mubende ne mutumira naffe gomba mutumire egomba tuwakujja kusamayo mupiira tofayo sawa yonna omwaka guno tuwakujjako eyo egomba kale bambi kale sebo otulabire bamu bamukunja amuti narakacwami kane nanko kabo kale taata kale sebo era kale kakati nabagambye essaawa eno njala abakyala bokka muteesa abakyala bali ku layini akadde kano kennyini ali ku layini mkwano walituweereza kale ajati wange amanya gatinaponyonekabira mukwano gwa Bitasule enyabo ate ku nsonga eyo eri mutuufu kubanga omuntu mba mwagalana nnyo okunoonyerezaako nawe otandika okwesiga nogamu osiga okimanyi kino waba mwana muto tandika omukuba emiggo atambula nga amala n'atambula bwekiba nagasaba nkuba kantambule iza abakyala bonna olunaku olulungi naye bandike mufumbusa babbaffe okunayo omulala kirinafumba naye nga babbaffe tebafumbye nsigadde nga jatinakonyekabo kale mukwano nze neyanze gajati wange alo omukyala siwenkabe enyabo nga n'omukazi ayagora omusajja buli musajja amukwanyi naye nze ndaba aba tali mutuufu osirikako kati omuganda akole kimbwa kati era olaba omusajja asigadde tamatidde kiba kyetaaga n'asirika ate naawe wakiri wandi mukubidde ne tuwulira ne muwulira nembitabangula abakazi bazibu si bangu kati omugamba mbwamu ekirabo akola atya tenkwagadde nnyo alo okutawasiraane n'omubuto bannanika enyabo obuzibu bwe tulina abakazi buli bumu nti gwe tobaako na mukwano gw'omusajja abasajja bo balowooza kimu nti ye alina obba n'emikwano webale kutuweereza ebasida bannani kale mukwano wangi mukwano webale tuweereza ssebo ale maama ono mukyala kikonyoga enkambo enyabo omwami Jingo nji webale nnyo okubuulirira omwami oyo obutasaggula bbwa kuba kati ye abadde anoonya kutabanguka mu maka ge mpulira ate bekyange kyange atandika olangira omukazi akwate engugu yagisira olaba bwasigala mu bbanga olaba naye naawe omuwadde ssebe ekigezeso sijja mukubira tumuleke omubuuliridde nga musajja munno kati asigadde naye nga kwegamba waali asiimye mwami Jingo kutumirako babiri ntumirako maama wange Efrance Nabbowa Mukebezi nentumirako mukyala Kasolo Wanene omukyala oyo ateeseeko kuba bannaye kitukutteko nnyo nga ffe abakyala kale munnange lunaku lw'abakyala sakate kutabangula mukyala sakate kutabangula bufumbo bwabwe